Red Zone TV kwoli webale kubanga okyatugoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira. Nsooka obbabuuzaako mwasuze mutya mwasiibye mutya okusinzira ku ssaawa n'ensi gy'osinzira okubanga gy'olabira Red Zone TV. Waliwo amawulire ge njagala okuba nga nkuwa gwe agoberera omukutu guno, oyinza okuba nga wagategeddeko, oyinza okuba nga tonnagalaba. Disitulikiti y'e Kagadi omusajja agikulembera akulira oba chairperson LC5 amanyiddwa nga Yosia Ndibwami nga ye chairperson wa disitulikiti y'e Kagadi District Chairperson LC5 ng'ali ku kaadi ya NRM era ng'amanyiddwa nti akolera Museveni. Kyemanyi mwalabye akatambi ako naye ng'amawulire ngenda gakuwa. Abavubuka bakedde ku makya nga bagenze ku kkubo okwekalakaasa. Sayidi eyo waliyo enguudo embi, amakubo galimu ebinnya, amakubo galimu ebitategeerekeka. Abavubuka bakedde ng'abantu ba bulijjo nga bwe mwalaba Robert Kyagulanyi Ssentamu yakuba omulanga n'agamba bannange muveeyo mwekalakaase, muveeyo mulage obutali bumativu olw'ebinnya mu nguudo mu bitundu byammwe. Kati abavubuka bano babadde bakyatwala kampeyini eno mu maaso era olunaku lwabadde lwa jjo Mande ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi gwa 2 omwaka 2024 ssaawa zabadde nga 3:04 ez'okumakya mu disitulikiti ey'e Kagadi. Oluguudo baluyita Muhoro Road nga luva ku kyalo ku kitundu kye bayita Muhoro oba Muhoro Town Council nga ludda Ndayiga. Ludda gye bayita Ndayiga luliko kilometers 31 era nga lukutwala paka ku Lake Albert side z'e Kagadi. Kakati abavubuka bakedde ku makya nga olaba ebifaananyi ebyo ne bakera ku makya ne beekalakaasa balaga obutali bumativu bwabwe ku kkubo eryo, bagamba lwaki temutukolera amakubo mu butali bumenyi bw'amateeka. Babadde beekalakaasa mirembe, tewali muntu gwe balumizza, tewali mbeera yonna eriwo, balaga butali bumativu bwabwe, bakutte ebipande byabwe, bayimiridde mu kkubo bataddemu emisanvu. Omusajja mu mmotoka eya gavumenti ng'eriko enamba plate kuliko UG 6998M UG 6998M nga double cabin njeru. Kyemanyi mwalabye akatambi ako nga kigambibwa mbu emmotoka eno eri mu department y'ebyobulamu eba health department ku district ey'e Kagadi. Abantu babadde beekalakaasa ku kitundu kye bayita Muhoro Town Council. Omusajja yavuze emmotoka ng'endabirwamu zonna ntintinge za black, emmotoka ya gavumenti nga tosobola kutegeera ani alimu, n'ajja n'avuga emmotoka n'agiyisa ku muvubuka yamutomedde n'amubba emmotoka n'ayambuka mu bbanga n'adda wansi n'addamu n'amulinnyalinnya n'amuwalula ka distance akawezeeko. Kyemanyi akatambi ako mwakalabye, ojja kuba nga weeyongera okukalaba Red Zone TV nga kwoli. Omuvubuka ow'emyaka 28 babadde bamuyita Magezi Tuhayise. Ono nga y'omu ku babadde beekalakaasa, babadde ku kyalo kye bayita Bugambayihe Sero mu Town Council gye bayita Muhoro Town Council mu Kagadi District. Yamukubye ebyuma n'ayambuka mu bbanga olwagudde wansi n'amuyitako n'amulinnyalinnya. Abaabaddewo bonna ne bafuna ekikangabwa. Kugambye babadde ku kyalo bakiyita Bugambayihe Sero Muhoro Town Council. Omuvubuka muyita Magezi Tuhayise. Kyemmanyi akatambi ako katambudde, amawulire gatuuseeko ekawungeezi, naye nga womanyi nti amawulire ebiseera ebisinga gabeera mangi ne tuba nga tusunsulamu ago ge tusooka. Kakati okusinziira ku yabaddewo, abamu ku babadde beekalakaasa n'omuvubuka ono Tuhayise baategeezezza bannamawulire nti double cabin eno kika kya pickup ennamba UG 6998M emmotoka eno ebadde eva mu kye bayita health department eya Kagadi District. Nti emmotoka eno ebadde yeekwasaganya ensonga z'ebyobulamu ku disitulikiti y'e Kagadi. Yabadde etwala chairperson wa disitulikiti eyo LC5 chairperson amanyiddwa nga Yosia Ndibwami nga yakulembera disitulikiti eyo ey'e Kagadi nga chairperson. Omusajja oyo ali ku kaadi ya NRM era amanyiddwa bulungi nnyo nti akolera Yoweri Kaguta Museveni. Okusinziira ku RDC owa disitulikiti y'e Kagadi amanyiddwa nga Lilian Ruteraho, era ye alinga, okusinziira ku statement ye ngenda nagikusomera wano, alinga eyawagidde ekikolwa kino. Omusajja oyo gw'olaba mu kifaananyi ataddeko masiki ye chairperson amanyiddwa nga Ndibwami Yosia. Ono yabadde mu mmotoka eyatemudde omuntu. Emmotoka eno yatomedde omuvubuka muyita Magezi Tuhayise ow'emyaka 28, omu ku babadde beekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe. Chairman ono kigambibwa mbu amaze ebbanga ng'abeera atiisatiisa abavubuka naddala bali mu nkyukakyuka.
olw'ensonga nti ye akolera Museveni, akolera NRM era ekitundu kyonna kimanyi nga Kagadi district kyabadde akulembera. Era kigambibwa mbu n'akalulu ke yawangulu baakamulangiriza mbu kaalimu ebirumira. Ye musajja oyo gulaba mu kifaananyi awo bamuyita Chairman oyo gulaba mu kifaananyi awo bamuyita Yosia Ndibwami, ye chairperson wa district eya Kagadi LC5. Kakati bwe yamaze okutomera abasinga obungi baatugambye nti si ye yabadde avuga naye nga yabaddemu era ye yabadde awa ebiragiro driver eyabadde avuga. Kati ye chairperson ne driver we wetwogerera nga tebamanyiddwako mayitire, naye nga omuvubuka gwe baakubye ebyuma n'afiirawo. Bamutomedde emmotoka n'emwambusa mu bbanga n'akomawo n'asoosawo omutwe ate emmotoka n'emuyitako n'emuwalula n'omuwalula n'emutwala mu ka distance akawera. Bagenza okuddamu omutunulako teyasambagadde namu teyeenyenyezza namu, yakaliddewo mbulaga era bw'atyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno oluvannyuma lw'okubeera nti baabadde bakedde ku makya okulaga obutali bumativu bwabwe, baagala enguudo ennungi, baagala enguudo ennamu mu kitundu kyabwe, bakedde ku makya balaga obutali bumativu. Omusajja n'agamba mmwe temujja kwekalakaasiza wano. Muzeeyi Museveni alengera atya nti mu district gye nkulembera mwe muli ab'opposition bali mu kwekalakaasa kubanga mbu amaze ebbanga nga bo balowooza nti abeekalakaasa bokka oba ababanja obwenkanya babeera b'opposition bokka. Kati n'embeera bwetyo bwe yatambudde nkugambye emmotoka ekika kya pickup double cabin nga njeru eriko number plate eriko UG 6998M double cabin eyo eyatomedde ebadde eva mu department emanyiddwa nga health department oba department ey'ebyobulamu kyekigambo oba bimu ku bigambo ebyabaddeko. Naye nga wenkugambye nti okusinziira ku RDC amanyiddwa nga Lilian Luteraho, omukyalo ono alinga eyawagidde ekikolwa kino nga yagamba nti ababadde beekalakaasa babadde bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Era abantu bwedda bamubuuza kati bwe baba nga abeekalakaasa bakikoze mu bumenyi bw'amateeka, eno ye solution kumutomera, kubanga boddayo n'otunulira akatambi ako, boddamu n'oweetegereza akatambi ako kakulaga bulungi nnyo nti omuntu ono yatomeddwa mu bugenderevu. Eyavuze emmotoka yabadde agivuga mu bugenderevu. Statement ya RDC bw'ati bwe yagambye: The demonstration was illegal. They never informed. They never wrote to my officer or the DPC's office. Nga kyategeeza nti okwekalakaasa kwabadde mu bumenyi bw'amateeka, tebaategeezezza ndowooza ofiisa we oba aliwo gwategeeza, tebaategeezezza DPC. Jjukira ba RDC bano be babeera ba representative ba Museveni, be bakiikirira Museveni ku kitundu, kitegeeza bakolera ani mu kitundu mweyo area yabanga Museveni weyo area. Kati RDC bw'aba yawagidde ekikolwa kino kikulaga bulungi nnyo omuntu gwakiikirira esayidi gy'aba aliko ku munnansi ng'afudde mu bintu ebitategeerekeka bwe bityo. Omuvubuka bamuyita Magezi Twahise, kyemanyi mwagalabye amawulire ago akatambi ako mwakalabye. Nnyinza obutasobola kapuleyinga wano lwa nsonga nti bwe tuteekawo wano ebintu ebyesittaza abamanyi ku nsonga za copyright n'ebisigadde mu bitegeera bulungi nnyo, akiyinza okuteeka bbaani ku channel yaffe ate ne tuba nga tukyakuweereza bulungi. Ensobola ki ojja kukasanga ku mikutu gyaffe nga ogwa Twitter, gendayo teekemu Redzone TV, n'ogwa Facebook ojja kukasangayo embeera ebeere ng'ekutambulira bulungi nnyo. Mwebale kubanga mukyatugoberera, amawulire mangi nnyo ge tugenda okuba nga tukuwa newankubadde tulinamu shortage olunaku olwaleero naye tugenda gakuweereza. Ky'olina okukola butavaako.